ate n'ekirala kubanga ku mulundi guli ogwasooka guno omulundi ogwokubiri gwamuweerako microphone nga bw'otunnyonnyodde wamuwa kubuuza ku bantu wamuwa kuyimba ogambye nti wamuwa kubuuza anti kakati awo nange we byansoberera kubanga nali sinza mukkiriza agenda ku stage n'obusungu buli bwe yalina obugaana omukubira kati yakindaga nti akakkanye naŋŋamba wano ku mulundi ogwokubiri wadde microphone kale nakkiriza nti agenze kubuuza ku bantu ate olwatuuka nga adda mu kuyimba naye just kino kubuuza abantu wali otegeeza kuyimba ssebo namugamba kubuuza ku bantu naye n'ekirala kino just kiviiriddeyo ku Semudeemu ne kiviirayo mu Kijjobi naye si bye tutunuulidde byokka tutunuulidde kubanga kye kibaddewo recently naye nga bibaddengawo byebyo nno nga bwe nkulaze wali nga tutandika ka vidiyo k'omuyimbi ono abantu bano kyemmanyi tebaabaddeyo bombi nze nabaddeyo nga bwe nkulazaawo omuyimbi ono yazze abatamumanyi osobola okugendako ku YouTube noonyako ku music we oba n'ogenda ku Google n'omugugolinga n'olaba yazze manager wa Scissors Lounge yaŋŋambye nti azze program gye bamuwadde yabadde ya nnyimba ezi 3 nga bwe ngenda okulaga mu vidiyo eri empanvu yayimbye ndowooza ennyimba nga 6 oba 7 ekitegeeza nti already yabadde avudde ku program oluyimba luno company lwe lwamulese okuva eri gye yabadde okujja ku stage olwatuuse n'alusirisa n'agamba DJ muto yakubaawo akube okusinziira ku program gye bakoze gye bakoleddeko nsajja wattu naye n'atandika okukola okukuba okusinziira ku program gye bamuwadde manager n'azikuba mwana atukuba omuziki kati olwatuuse bateekayo oluyimba lwa company olwalutaddeeyo nti ate mwagala kungoba ku stage manager n'asooka n'amugobawo ne wasigalawo DJ muto yekka ayinawo ennyimba endala 2 ze yamugambye akube simanyi bwete oba naani awo olulala n'asooka nazo n'azikuba olwatuuse muto ng'akuba company ngaga nti sooka ate okube luno Rosati ng'ajja nga bagiraagira awo nga kirabikanga Rosati atategeeraganye naani na muyimbi olwavuddemu Rosati ye ng'atambula ng'agenda ng'agamba muto kuba company waba tayagala kuyimba akole agende beecwacyanye okufuunikira ennyo ng'omuyimbi oluyimba lwe abantu badde basinga okwagala apafominge takoze talupafominze bamugobye ku stage alemeddeyo era nga bw'olabye mu vidiyo eyo bakanyiza kumugoba ku stage omuyimbi ng'agaanidde ku stage scenario gibanyumiriza temwabaddeyo nayogeddeko ne badijje ne MC waawo wennyini nagambye Miles MC ne mugamba omusajja lwaki temule omukyala lwaki temulese n'akola nayimba ennyimba ze kintu kya lumu and she's still an upcoming artist kyomuleka ennyimba ze ne bakola ne bazimanya kuba atatera kufuna nnyo platform oba oli awo nga gye bakoze nga gye bamuwadde omusajja nanga sinza ali ku program Rosati saasobodde mufuna DJ muto omusajja wattu ye kye bamugambye okukola kyakola kyagoberera bwe nayogeddeko ne manager wa Scissors ye yaŋŋambye twamugambye kuba nnyimba mmeka 3 kati audience yennyini bye byayimba si nsanyufu ne byakola ne byayimba kati lwaki takola tavaayo n'agenda okiraba nayogeddeko ne DJ waawo yennyini DJ mwerabidde Vegas DJ naye naŋŋamba waayi nange siina kyakkola program gye bamuwadde gye yandibadde akola agoberera kale ne tufundikira nga tuli mu mbeera eyo njala mumbuulire ensonga eno mugitunuulidde mutya era kyakuyiga kuba kati ono muyimbi ye si w'e Masaka yavudde Kampala of course bamusasudde naye ate ye najja nayagala ate okukyusa program gye bakoze gye bamuwadde tukimanyi bulungi wabadde olina maybe ennyimba nga 10 oba 12 naye bakugambye eyimba ennyimba 3 anti kakati kiri bwe kiti n'oba ovudde Kampala n'oba ovudde eggulu n'oba ovudde ku nsalo ya Uganda ne Congo togenda kufiirawo bufiizi olw'okuba wazze kukola
kuyimba kale ekyo kijja mu byonna ekikinyonyola kiri kimu buteetegeka nti butya omuyimbi yateetegese oba manager wo andi mbuuza nti butya kakati manager w'omuyimbi abayimbi bangi tubalabyeko najja ku kifo abamu kati waliwo scenario era waliwo omuyimbi yajja waliwo kifo wenali natuuka ku stage naga banaye flash sazze nayo mu nsonyiwe naye nyimba zange katukuba obulimu nakuba nyimba 2 nakola ki era ne kushenda bwatu bwe yakola ki ngera gamba flash yagirese makindi kakati ku mitimbagano gino ejajja ongamba nti wali abidde flash nga ne nyimba kwe ziri ku gundi ekyo ogenda otya okulima ne weerabire ekyo kati oba bayaze kukola kikati ekyo kankiveeko kati kangende ku kino kye tuliko omuyimbi nze nannyini kifo owulira nze nannyini kifo sinze alina okugamba ekyokukola olina okuba nga wazze nakyo okusinziira ku audience gy'ogenda okuyimba okimanyi waliwo ennyimba okimanyi waliwo ennyimba walukagaza ayimba ebikoma nsimbi nga tagenda zimba Masaka town okimanyi ekyo kakati nze ate sigenda tuuka ku kifo ngambe nkubire ennyimba 2 oba 3 kuki okitegedde nze nina okujja nga neetegese music owange amagezi galina kubeera nze gye ndi omuyimbi obutakiyitiriza n'okutunula mu audience gye ndi okukola ki okukolera kano kogambye kana akoluyimba lwe bamanyi kano ke yatandisizza ne balusirisa akujja sitikabeera ka kigula luggi kuba wa vibe ebyo bisoboka naye wano kyozizzaako awo oyinza n'okuba nga wazze ng'otegese okuba ennyimba 5 naye n'olaba audience ekakkanye nnyo n'ogamba akankubeyo endala 2 5 sigenda ziweza mbaddizeemu luli kati ekyo tekirina bwe kikwataganira ne management ya kifo okujjako management w'ekijjiramu nga eraba oboyenya abantu kubanga abantu abo bwe batakyamuka tebanywa kisegeera singa oyo muyimbi oba yani Kate singa yabadde tugamba oba nga muyimbi ki singa yabadde kale tugamba oba lutalo nojja ekyo olide statement gyokoze akatugereze ku mukyala singa yabadde nga Mary Butter nga yakakuba ennyimba 2 nojja nga oluyimba lwe yagambye oluggalawo n'oluzaamu n'ayogera ekigambo kimu nti mwagala kunzijjayo ku stage omanye kyandibadde awo abantu baali ekumyemu okitegedde baali naye ku ebyo okusinziira ku byeyogedde abantu tebakyankalanye nga bagamba mwagala kunzijjayo ndowooza okucyankalana kwabwe nayo ndowooza nga bamugamba kola ki ng'ababoyi kakati kirina kubeera gy'oli abaddemu abagala music we naye ndowooza percentage yabadde kakati nze era ku scenario yeemu waliwo omuyimbi yajjaawo ng'alina hiti ya luyimba lumu naye ati noyagala ofire ku bantu n'oyimba ennyimba 17 ziri ze batamanyi omuntu aba yakuyise ku kifo oba yazzo kyamula ekifo ki wabula si ku kyebasa ate gosanze dijja kyamudde abantu ate oba ebasizza ekyo kirina kubeera ku muyimbi kwetegeka na kumanya kikyalina kukola nawa gyagenda okukikolera kyekyo ekyange ensonga eno ogiraba otya Charles naze naligambye nti abayimbi omanya abayimbi tubategeka omuyimbi ye adde agamba lyo oluyimba lwe yaddaze lwe yayise hit company nti abeena ab'e Masaka be bakola ki balufuula hit naye ate nazina ayagala bakole ki bazimanye adde agala dijja akuba ennyimba ze zonna azimaleyo abantu bazimanye aleme kuyimba company kokka kuba company bakamanyi kati ate ziri endala zoba nazikuba ddi kyekiringa omutegesi era kyavudde njagala bamuwe chance ennyimba ze nazo ziri ze batamanyi bambi azikube anti omanyi fika waliwo wogenda ng'osanga nga amateeka gakola n'omuyimbi tasaaga ssebo yaganya okuyimba oba temulukuba ne luli sigenda dduyimba ulira entegeera nno nno ekitone ekikyala tukiyita emmere okulya njala okimanye nti waliwo ebifo ebimu ng'amateeka gakola ate waliwo ebivulu ebimu ng'amateeka gakola ki gakola kati nganze omutegesi oba nannyini kifo bwe mba nkugambye fiika oyina ennyimba mmeka tinyina ennyimba 5 kati nkusasudde sente zange oba nkusasudde $2 million oba 3 njagala oyimba ennyimba mmeka
3 nyimbeko luno olumu olune hit nezine 2 endala bwomala okole ki ogende kati ya omuyimbi bati nabo yinza kugaana kati nga twagambye mu kijjobi omuyimbi adayimba olimba luki lumu kati oba oyina 10 londako olimba olumu lwokka kati tubijemire ebintu kyekinga bwe nagamba nti kati fiiki njagala nyimbire nyimba 5 ate gwe n'oyimba ennyimba 2 tezoba onsaza ensawo nganzi yakulese okuyimbira baki bakasitoma bange kana amabaala gasinga abamu baba bamanyi ennyimba ezisinga okukwata bakirayanti baabwe era n'abayimbi baba basaba bani twatulete David Lutalo biyimba ki nalanga ennyimba yetu bateeka mu baala abantu bakola ki banywa otegeera nti Chameleone bwateka mulimba bwetu banywa kati nange neŋŋamba nti omuyimbi ngenda kubuukinga njagala okuba ennyimba meka 3 lunene luno bwe lumala bakuongeramu mba nkoze bubi walinga bwogambye nti mba nkusaza ensawo kate bw'onkongeramu olowulira ffe tugambye 3 ze tukola ki ze twagala kitegedde kati zino endala zonna azipafominga ddi bwe bona oyagala mpafominga 3 n'oli nampita mpafominga 3 kati endala zo nzimbewa munnaye wekyo bwe kiri bwekiro amateeka se bagakola ola Afrika nkubuli waliwo ekivulu ky'ogendako nga siso jagenda bugenzi kubuuza ku bantu ndize kyazi muli mutya bannange abazze okutuwagira full stop otegeera n'olwo osanga n'okukotogera omuyimbi tekuba kukotogera muyimbi sinza ku program oluyimba luba lwa dakiika 4 kubeka 2 kigwe program bane tulina okwemanyiza bayize ekintu kya program tuno kyemanyiza tubezenga ku program tufundikire producer atugamba akadde keeko tufundikidde tutya kino kireka wasse mudemu tuwo obubaka obusembayo abayimbi bonna abalinga abalina kalakitezo bonna betwaliagade tubawa advice nze mbadde ngamba nti abayimbi mwenna abayinamu obukalakitazi obwo tebuna gye bugenda kutwala tebuna gye bugenda kutwala career ya music tebuna gye bugenda kutwala mu bantu abawagizi fine nebo bo badde ogamba nti oyita wali mu kikubo ne bakubira emizira noyitali mabani bakubira emizira naye client oyo kasitata niko kuulya kumpewe ku mitimbagano bagamba gundi yakoze kino yeeyisiza bubi bwati ojja kwekanga nga bwe baba kutegese ng'ayita bbali kati nga kyomba gamba nti abayimbi bannange mubeeke engeri muyinza okwekontrolinga n'okweyisaamu eri abantu kuba abantu babawagira ne bujja okuma okweyisa bubi mu bantu nabo bakola ki bakukyawa neyanza ekifiiki fundikira Robika waliwo omuyimbi era omugwe mmanyi Masaka wano ayimba bulungi naye era bu characters ndowooza tibwawuka neno za samudemu ate eno zayitabadde bwati kiyinza okuba kyaguddewo bugwi just anti ekiba kyaguddewo naye ate ekyomuyimbi oli bobu characters mbadde endudde nga anti ekibeera kyaguddewo era yatabuka ne producer waffe wano naye nategeera nti baatereera kyeŋŋamba ekiba kyaguddewo era omuntu ng'ekintu kyamutabuseko ne kigwawo bugwi reaction ye era oba ogiraba nenetwaza oba okwetuwaza kwe obeera okulaba bulungi nnyo obaka bwe njagala okuwa abantu bonna abo abannabitone baleme kutunuulira kino ekyammere ya leero batunuulire ku makampanies amanene batunuulire bagaziyemuko ku bongo babeeko kye batunuulira nti ogenda kugenda kampuni gundi ino omulimu ogenda twalayo proposal owandiike wanokolera emitwalo 5 eri ogenda kusayininga miliyoni 10 otunuulire ebitongole bya gavumenti bibeera n'emikolo egy'enjawulo leka kutunuulira kino kyakufuna kya misana kya ggulo na za rent bagamba mukola mmere ya leero mu kati gwayagala okubeera bw'otyo ku mmere ya leero kati ebyo byonna ekisinga okukulembera kati vidiyo eno tusobola okubeera wano tugikoledde wano tuliwo basatu ne producer netambula nga badde tokisuubira ngeri gyegenda tutambulamu kati nawe osobola okukola ebintu ng'oli eyo ng'obikola just naye ate ne bitambula nga n'otuuka egindi ng'ekintu kyekimu kyekikkuba Masaka eyo wabbandi kyaliyo nti waliyo gundi oyo nedda temujja kukwatagana naye oyo nawuli abamogerako bwe bati naye katunoonyeyo omulala bw'ati kubanze kyemmanyi Lutalo amaanyi gonna yali agayina galeeta bbandi eyi
Okitegere. Nenga mbyonna kyekyo tuyanza nnyo tuyanzige mwe bali kwa Graphic Media. Omuyimbi agano kuyimba CD ali vocal good nnyo. Kale simanyi kale ebyo bya fiki Zero BK selector. Waliwo omuntu agana okuyimba band CD ng'omukono okola kyoguterawo nti bamukubire naye nowabaawo n'agana okuyimba CD nga nti naye yandiganye. Waliwo omuntu agana okuyimba CD nga DJ wa venue ayina oluyimba lwe aba akyayogerawo n'alisuulayo naye okuba si byangu kale tuyanza nnyo tuyanzege sebo we bale tukyaza. Obana Kadonya teyaziina nawo dabanyaga Kadonya yazirina ye simanyi Kadonya jamubuuza ate era engeri kati ye wamajja kuba bandi ne flash teyagirina kakiteeza nawe yandyagadde flash teyagirina naye Kadonya alabika yaziina si wa mutima mubi. Obadde olina kwogira mbadde just mbala siibulako tuyanza nnyo tuyanzege mwe bale kutwagala. Zero BK selector mwongere obuwagizi bwammwe nange mbwetaaga. Program ekikeesa ku Centenary Radio saa 6 mpaka saa 12 ku makya Monday mpaka Lwakusatu nga tukikwasaganya. Wati osula otunula bulungi nnyo era kakati wankwatiriza nga nakavaayo. Adnai kale nange njagala obagaza ekiseera ekirungi tova ku Fik Media mweyongere okusubscribinga banaye mujoininga channel mufuke bammemba ba channel no dola si nyingi nnyo sasula dola ntono nnyo fuka member obere ne badge yo ate osobole okulaba ebirala abo nina ba members ba channel no byembateerayo nga bana abalala tebasobola biraba so mbanjagala tobisubwa kati ebimu ng'ebyo nsobola biteekayo ng'ate ne wala tetwakoze eki tetwabirabe nga bammwe byammwe mmwe bammemba ba channel mwekka enamba ya jibu kanji kwongere wano ogendeyo akuwe ebyokwambala nga to misipi basajja bakyala ayina ebintu byammwe namba eriruddawa 0702 0702 Jibu Fashions yambuka wali mu Nyendo ku stage yeruka yawo opposite ojja kuba omulaba bulungi akola delivery wonna w'obooli asobola okutuusiza kyoba oyagala kasita omuweereza ekifaananyi ky'olugoye lw'oyagala oba kyonna ky'oyagala ku WhatsApp ne mukkirizigana n'omuweereza akasente aba asobola okukola delivery. Awiro Longomba bannaye nga lumu. Awiro Longomba nga lumu. Tuli mu Laston Gardens ekijja bwemi. Misa Semakula jali. Misa Chistabu Wanatolo. Esuna Beni. Ronald Mayinja jali. Jali nnyo. So mubeerewo nga lumu September. Babike kozo kuingira sente mmeka? Mitwalo 2. VIP ya mmeka? VIP mitwalo 5. Ya kakadde na mitwalo 5. Aha. Ya kakadde ya abantu nga 8 ya 5 ya abantu nga 5 babana milyango gigulawo sawa 12 ezekawungezi wira agenda tukubalingala mwana gwe lukoba ate lyo lukoba olwalagirwa ajja n'abantu be eno live ya misa kibani we bavaawo ng'ate akola kyayingira sheno wogisubwa mu bbanga lino kinzo tutwalira emyaka emirala negiringa mu 3 nga tetuzeemu kulaba shonga eno abasajja awira amalagajja tamalagalabika tuludde okufuna international artist mu Masaka muno tubali tuludde emyaka mingi yali yani Saida Kaloli yali Saida Kaloli mujje ku Laston Gardens tunyumirwe bulungi nnyo ate byo binaba biwedde abayimbi bawedde tumenye emiti ekinyanya Suna Ben Simba Kagere ebiri jokka nga tweyagala tunyumirwa tusanyuka nga olaba Awiro Longomba nga kuba endongo ndozo gimanyi kale producer tweyanziza nnyo tweyanzige atakumira mpeera abankumire program kyekiriwo ku Centenary Radio bannaye temugyerabira mugiwulirize tutandika saa mmeka tutandika 9:08 tutandika 8 kitundu paka 10 bannaye mubeerengako muwulizenga programu eyo